Kola kyamaanyi okubanga weekumidde ku Projan Media TV ng'era essaawa zino olinze amawulire agenda maaso mu ggwanga. Yes, amawulire ga nnaku omukulu Sheikh Muzaata era ng'ono adde musajja w'amaanyi mu ggwanga asobodde okubanga yatuvudde ku maaso era nga bingi nnyo bye tagenda mwerabirako olw'ensonga omusajja ono abadde muvumu nnyo naye birimu ensonga nnyingi naye story y'olunaku olwaleero enkutteko ennyo ebadde ya mwana mulenzi Eddie Kenzo. Yes, Eddie Kenzo avuddeyo n'aba nga yapostinze ku page ye ng'agezaako okungubaga Sheikh Nuhu Muzaata n'agamba at least ogenze okufa n'agamba mbu at least kye neebaza Katonda nti ogenze okufa ng'onsonyiye. Oshegeera. Yes, Eddie Kenzo avuddeyo na ffenna tujjukira nti bayina embeera wakati waabwe era nga bano baali kabwanango. Ono Young Mandela Eddie Kenzo yavuddeyo n'aba nga asindika condolences ze eri mwana mulenzi Sheikh Nuhu Muzaata ne famire ye okusobola okuba nga abagumyagumya. Era avuddeyo n'awandiika nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. N'agamba kitalo ekya Sheikh Nuhu Muzaata nsaba Allah agumye famire ye na buli munnayuganda. Neebaza Allah eyansobozesa okusisinkana ne tumalawo ebyaliwo munnange. Rest in peace Sheikh Nuhu Muzaata until we meet again. So yabadde Eddie Kenzo ng'agezaako bambi okulaga embeera nti ayisiddwa bubi naye ekisinga essanyu nti Muzaata agenza okufa nga yasonyiwa Eddie Kenzo. Ffenna tujjukira pate gye baaliko pate omukolo ogwo gwali Masaka era baaliko ne mwana muwala Rema Namakula. Eddie Kenzo awe yasobolera okuba nga yes beebuuzaako ne Sheikh Muzaata ne baba nga batereeza embiranyi eyaliwo wakati waabwe bombi. So ffenga ku Projan Media TV yes twebaza Katonda nti essaawa ye ebadde etuuse yadde bingi ebikyali mu nkuubo naye ffe tetujja kulingiriza nsonga ezo kubanga tosobola entuuko eba etuuse naye rest in peace Sheikh Nuhu Muzaata. Ensi egenda kumiisinga ebigambo bye by'obuvumu twakulaba wano nga Dr. Anas Kalisa afudde wayogera ebigambo eby'obuvumu bingi wazze oyogera ebigambo ebigumya amaka ebigumya basheeki ebigumya abantu ab'enjawulo. Tugenda kubanga tukumiisinga Sheikh Nuhu Muzaata. May your soul rest in peace. Liking, commenting, subscribing.